Omuliro guno gutandiseyo mu ssaawa nga zikunyukiriza mu 7 okuva mu kifo we babadde babajjira entebe, bwe gutyo ne gulanda okutuuka mu bifo ebirala okutuuka ku kkanisa ya Makerere Christian Fellowship Church. Abasuubuzi beekozeemu omulimu ne batandika okusuula ezimu ku ntebe mu mwala okusobola okuzitaasa. Omuliro guno gutandiseyo mu ssaawa nga zikunyukiriza mu 7 okuva mu kifo we babadde babajjira entebe, bwe gutyo ne gulanda okutuuka mu bifo ebirala okutuuka ku kkanisa ya Makerere Christian Fellowship Church. Abamu ku bantu balabiddwako nga bakoseddwa n'abamu ne batuuka n'okuzirika, kyokka ng'ekitongole ekidduukirize ki Red Cross kibaddewo okuyamba. Wakati ng'omuliro guteta, ebyokwerinda binywezeddwa era ng'abasirikale ba poliisi n'amagye babaddewo. Abantu ab'enjawulo be twogeddeko nabo balaze nga basobeddwa ku nsibuko y'omuliro guno. Poliisi enzimyamooto erwanya okuzikiza omuliro guno era nga Godfrey Okobo atubuulidde ku ngeri gye bakozeemu. Bazimba tebalekaki access esaide endala erimu access naye distance okuva mu kifo ekyo kuka wano wanvu nnyo, so naye abantu bakoze bulungi basaza omuliro guno okutaasa Okanga bwe bagamba nti amaziga g'ente ly'essanyu lya Malembo, abanoonya scrap balabiddwako nga banoonya bibatwala. Anet Nakaibaale yakusakidde eggulire lino ku KTV amalindirire. Eno y'embeera ebadde